Poliisi ekakasizza ng'omuwala Caroline Nalubwama abadde abeera mu maka ga socialite Brian White bwe yafudde. Kigambibwa nti Nalubwama ne Brian White baabadde bombi mu kaseera gaasi bwe yayabikidde n'ayokya omwana omuwala ono bubi nnyo kw'ossa ne Brian White. Brian White akaseera kano ali mu ddwaliro afuna bujjanjabi naye nga ye Nalubwama teyasobodde kulutonda. Poliisi etegeezezza nti emaze okuweereza abasajja baayo abawanvu n'abampi mu maka ga Brian White okusobola okuzuulira ddala ekituufu kiki ekyabaddewo nga beeyambisa CCTV cameras n'okunoonyereza kwabwe okw'ekikugu okulala bajja kudda batuwe lipooti ey'enkomeredde ku kiki ekyaviiriddeko omwana ow'obuwala ono kw'ossa ne Brian White okufuna embeera eyabaviiriddeko omwana ow'obuwala ono okulusuulamu akaba ne Brian White okwokebwa ennyo omuliro ogugambibwa okuba nti gwavudde ku gaasi. Mulwadde ya bukutuuma ate nze najja wano nga ndi mulwadde, yantuma yampita nzije ndaba omwana wange ambuulire ebimuluma, naye nga omwana teyajja nti mulwadde. Badde bapepeya naye mu mmotoka, abadde pepeya n'omwana wange mu mmotoka, nobawulya bagenze mu kasino, sime bagenze ewa, sime bagenze ku binnyanja, just like that. Kati simulabangako, simulabangako kuba kati nali luli mu geno military hospital Bombo on surgery nga banongoosa mukono guno, ne mugamba nsindikira omwana wange aŋŋendereko anzijanjabe, nangamba tajja kusobola, kakuweereza 150,000 opangise omuntu agenda okukola kyokujjanjaba, naye ono omwana nkyamujjanjaba okumala weeks 2. Nkebedde tebibulimi munda tebuliimu. Simanyi kuba aliko olukindo lugendo nalujja bwe luti eno yonna muno mwena mulaga nti temuli kintu kyonna. Bamusaze paka eno mu bukazi muno eno mu matu we bati bonna basazeeyo. Bannange, namwali bimbuuziza amanya gange, nze Naalongo Nakazira Giina.